abamu ku banywanyi baffe mu ggwanga Uganda babadde tebategeera bulungi kiki kyaviiriddeko Honorable Mpuuga okubeera nga awummula. Oyo yenna ng'akalombolombo ekatambula aka NUP ayogera ebigambo nga bigatta ettoffaali ku nkyukakyuka nga n'ebikolwa bye biri mu line n'okulwanirira abannayuganda oyo aba munnaffe nnyo ne bw'aba tali mufu ne bw'aba tali omu ku ffe aba munnaffe. Naye oyo yenna akola kifuula nnenge ku ebyo ne bw'aba abadde munnaffe nga mukulu afundikira tawandiikiddwa mu lukalala lw'abannaffe kubanga bye tuba tulwanirira ate ye aba abikola kifuula nnenge. Nyekadde mbawa katambi kano oboolyawo abamwandi banga mwakalabyeko muwulire ng'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine yennyonnyolera lwaki yabadde ayina okufa yalinga Mpuuga. Lwaki mu bantu bonna yegwe yalondobyewo temugiyita mpalana. Ngenda kukolayo program ebannyonnyola engeri abaami bano gye baayonoona mu Democratic Party ne batuuka okugikuba ekigo ne batandika obubinja obw'enjawulo era mu bubinja obwo obw'enjawulo mwe baayita ne bavuunika DP, Mao n'abalala. Bwe batyo Democratic Party n'efa naye nga by'emu ku bibiina ebyali empagi ruwaga mu ggwanga Uganda. Kati nga tetunnalinda kintu ekyo kutuuka ku NUP nabo kugireka ku ttaka, Bobi Wine decision yakoleddwa gyateekeddwa okukola era ne buwanaabaayo omuntu yenna omukadde n'awulirwako baneenyigira mu kikolwa ekifaananako n'ekyomukulu Honorable Mpuuga era naye tujja mmukolako kyekimu. Byabadde bigambo bya Bobi Wine. Kambi bawe muleme kugamba nti nno muwanda ebigambo mukwamwa abannyonnyole lwaki abamu baakawuliddeko waliwo n'abatannaba kukawulira biibino. China yabaddeko nga talwali ngaffe mumanyi lwaki ekulaakulana. E Japani omuntu omukulembeze bw'ali enguzi gyeyejayo yekka neyefumita n'ekiso kuba kya buswavu nnyo. E China omukulembeze bw'ali enguzi sente zirina okuyamba abantu bazeti zeye nga ye bamusiba maisa oba okunguba akalabba wende waffe woka woka omukulembeze yanyakulula ate najja ne tumwongera ebitiibwa si mu gavumenti ya Kyagula. Waliwo n'omukulembeze omu baatuula ne bannaabwe nga batandika revolution ne bagamba ki ekitulwanaganya ne bano bwetugobaganya nti buli ake butemu Bubi ne bakola endagaano bino tulagaana okubyewala nti ye yenayina kuffe nawe atukulembera gwe tunakwatira mu kikolwa kino nti kibonezo kyekirwa kyekino wayitambale nga munne yennyini ng'ayanukuddemu eri mutwe olikyali wange naye bw'onookwatibwa mu nguzi munnange nja kuba sinya kyakola. Mwena abakulembeze mubadde wano kakasa mwena muli attentive mugamba ha business agenda byogerako yeja byogerako weizo bikola noto byogerako mwena mumanyi tiwesibereddewo wembadde nga ndi mukutambuza filimu ya fokwetola ensi yonna. By the way twebaze Katonda ifilimu yaffe eyanikana kyemalira Museveni ebunye ensi yonna era Museveni kati be Uganda baafera naeta kyafera nsi yonna era bonna bamuguddeko nga bali naye nga mukyakuba engalo nkomyewo ndowooza mbaleetedde awaadi nsanga waata amawano wano nasanze nga waliwo protest oba okwekalakaasa okuli online omanyi kati Museveni yalemesa abantu bonna okwekalakaasa gwovaayo ng'olwanyisa Bubi abaana bakyali mu kkomera kati abaavaayo okwekalakaasa nga bannabanja babbye amabaati so nasanzeyo okwekalakaasa online nga bagiyita Uganda Parliament Exhibition okusomaasomako nga bagamba obuli bw'enguzi buli mu Parliament tekyewunyisa anitamu obutumumanyi ne banne beegabira zino anitamu ng'akozesa enkumi nyawo olunaku waliwo ebiseera byeyeegabira miliyoni abiri olunaku ninda okusanga nga n'abakulembeze ab'omu opposition ate nga si balala kubula nga deputy president wange
Kadimu kwa mungalo Musa nyusenyo. So chaba decha naku, nena bakamba baganda bange, sigenda kusirikiri. Elanja kalafina tubele mkutia, nange kenyini tuwe wale sendezo mungu msuru. So sikiriza mpropaganda, neno nyereza, nefuna evidence. Era nefuna nepita meeting. Elimu abakulembeze bonna, ba deputy president bonna, abakulembeze bechinina mwono, umuli leader of opposition, umuli secretary general, umuli deputy secretary general, na abakulembeze ba MP, bemba HTW. Ngawe tu kola bulijo, ngawe nakola, ngawe mpade information, tibareze, ukada makumi yana, nebabu waba MP. Nebabayo, abamu, nebakiriza. Ba kagabo, no we kayunga. Sente bandeke, nebakiriza, ntuse, nebazikiriza. Ilai mfubabulie chukola, sende muzize hiyo. Habata zayo, mabalonzi na baba kwasa. Ngache nakola, nafunye information, njiwali wo, bebawa de milio, chikumi chikumi. Nebabie gana. Suwe na chanjurde. Mwichikulu waba kulembeza abona. Ila mkumu nangu. Mchitibo. Nakiriza. Chitbanange chitufu. Chitufu na inyigida. Munguli yake bono. Chitufu. Sente zino. Kwage na njuze garida. Sente meka. Milioni ebikumi bitano. Ngechini nike. Jisente zo. Sika mati basa deunga polisi. Yoke. Wade chichame. Ilana nichu wakanyiza. Kinaekwe. Nasa deunga leader of opposition. Anaja. Mbuyanasifuna. Neda. Wabula zino. Tuze wadenga febinafsi. Siza habari wo. Siza habari soka. Wabuli leader of opposition. Anafuna mkiso kutia wano. Anate sadiwe iye. Echo. Sibu nivanyabu. Chabu imu. Echo chichame. Sika anya nacho. Era. Urukunga na lwamaliza, katugambe, timukurumu nange, echintu, echo buntu bulamu, omuntu cho inokola, kukule bintu bisatu. Okusoka, kukuza yu sente zo mungu msoro. Echo kubili, kukwetu ondela, kama na Uganda, kuweyo siye nono ya. Pozi nechisemba yo, chicho kulekulira H4, echo wa commissioner, kubache chavate mkini. Binombio kwa kumukulumu nange na yen uliomu kumwe aliwa no mkulembeze wa NUP. Eyo yengeri jetu isa omuti na umuliwe nguzi omuti na eyeji gila mkuchamu. Singa tubate mketu nani uchi ise echitufu tebajita. Babu itabuchi? Babu itabuchi mketu? Neka kati tubele decent tuite bukenus. So, esonge zonzo kwa lako. Siku kakanya deputy president wangu, kubacha deputy president wangu. Neo kubala ganti, fena tuino kwe kakanya, mamaso gaba nipaba tulonda. Ehila mkulumo nange, yawele duwa magezi, alikulie commission yeyo, yetonde la bantu, atetu kumeo bupia, njaka lomba saba, baba koze echi ntu echo buntu kulamu, mumuelo kami nge. Tuwali tuanilizako, abantu abasobeza, abakoze bichama.